which business Brenda, which worker Brenda. Banange nonya abawala abagala ogenda kucheyo abagala okukola ogwa business woman woma bwomo sirike abagala okukola omulimo gwa Brenda, Brenda's work, asha woman osegged asha woman gwego nenga sigwa mu Uganda mwana gwe asha woman etambula ngolinye nyonyi ogenze Dubai, ogenze India, ogenze China. Guys, ndi mukunonya abawala abagenda otunda obusoro ebweru. Tokiriza nga kutundira akasoro mu Uganda, akasoro ke Uganda kasala. Akasoro ke Uganda kasala, nze sawa yona ngenda. Lwakuba nkyasoose okuwummula muka nsooke ndiye ku ssente ze nakola, oluvannyuma ngenda kugenda mu nsi endala. Ngenda nkole ku ssente naye temukkiriza busolo kubasala, mwe kya bugaga. Temukkiriza ebitundu by'ekyama okubitundira e Uganda. E Uganda tewali ssente. Mama Fina kankubulira amazima kankubulira the truth. Woba wajja ku TikTok kufera. Engeri gye wafera kitange sente zonna n'ozimalawo n'ozimukazaako. N'ofera muganda wange Dubai sente zonna n'ozimalawo n'ozikaza. N'otandika zisasanya nti ogaba nti oyina sente abantu bagamba nti oyina sente kumbo zibabu byo zifera bufezi. Woba waze ku TikTok kufera. Sibamu ebyo byotambulirewo nze nkubulidde ngenda kuiwa amanda mu mbugo. Ekyakulese tewakitegedde. Bulijo nonye ngeri je kufuna mune inga sikulawa. Nekati ngeri je waze ku TikTok. Uja kufuna ebigambo bie njogera. Uja kufuna ebigambo bie njogera. Hati ngeenda kusangula huo kumapuwe na. Uja kusana huo siruwala. Obo mufere obo buzeyo. Bulimusawo mufere. Bulimusawo mufere. Ani mchugudeko. Hati mama Fina walete dobo siruwala. Agati. Urusani ngalu bumalo obuva mu service ai tugenda je mu evening service yesoke bewiti ai gako gena we kole mu service ngabo ke nini ba me chikodo ngwa mira kusume e chulu mastani mu bulamu Oli kwe kuloza ndi oli bubi nnyo wedde mu amanyi kubanga bakolokose bakuwandizeeko akola oli akomenti nzeeke kigambe kikyamu n'otya nnyo n'onyiga bankomenti nzeeko mbuki alibo nkomenti ngako negaana okutambula ayi obulokole sikukomera Yesu yatukola ebintu bino tuyagale Bwakula mwa mukaso kendo fuma abantu lokubo ina kasimu ne tugawane wadda Yesu bawanagea lokubo sanyange wange nsu zorwa zirwa cholangira munno kutaba na masi Osanzele mko musajja mochibala twekute wajo gende wabao mupolokero mugamba Osanga nga mupala tonyi miza saving Nzele kanzi nyweza gabana wali kuleza Jisa Bana mwe mule mutya Bana nze ndiyo na yomu wala buchankola Mwala buta cha mpeza, emzana nsiva nkola. Chirobo ziko wana sawa nya, nga mpita mbulidi. Nga mwakala kato kupa kusawa nya, paka sawa kumyezo kumacha. Choka na katigumula na kanyingiro mbulidi. Katitule ntuacha ala. Yanojetuacha anasanga yo, abakazi basatu. Walio mama wayo, ne bawala bibabidi. Katinyo bakala kata bawala babidi, ne mama wawe. Anono mwala buono mama. Emzana nkala kata babidi, ne chiro babidi, na yo mgongo numa. Mani ya government ya nyambi. Puli ya ngeenda kufasi cha ina antegetegezi. Mana ya muna mwusavi.